Olunaku olwaleero nga tujjukira omukulu oyo Philly Bongoley Lutaaya. Bw'oba otunuulidde ku byafaayo by'eggwanga Uganda mu ndongo n'ebyobulamu mu kisaawe ky'obulwadde bwa Mukenenya, ono nno yasobola okuba ate nga ye muyimbi ddala eyasookera ddala mu ggwanga Uganda oba oliawo n'abaliddawo bali mwogera ku Philly Bongoley Lutaaya. Ate guno omwezi ogwa December, kyekifaananyi kya December, kyekifaananyi kya Christmas mu ggwanga Uganda, omukono gwayita Philly Bongoley Lutaaya. Ebitonotono byoyinza okuba ate nga omujjukirako kubanga ennaku z'omwezi nga 15 nga zino zennyini mwaggwa 1989 we yafiira. Omukulu Philly Bongoley Lutaaya nno endongo yagitandika way back, wesobola okuba ate nga omanyi nti myaka gya 6-7 endongo teyali nnyangu wadde n'akamu, olw'ensonga nti studio zaali si nnyangu, gy'oyinza okupromotingira oluyimba, okuyiga ebivuga. Ennaku zino tekinologiya asobodde okuba ate ng'omwana abeera waka ne ku ssimu asobola okuyigirako okuba jita oba okuyiga piano. Awo nno abakulu bano baakola ekyenjawulo ennyo mu ndongo y'eggwanga Uganda ne bakola ebyafaayo. Philly Bongoley Lutaaya ye Philly Bongoley Lutaaya minsusera kivumbi mwaggwa 1951 Oktoba 19 we yazaalibwa. Omukulu ono yazaalibwa taata bamuyita Tito Kisaliita. Bazaliwa side ze Gombe, yatandikira mpola mpola era weyasobola okuba ate ng'atandikira okusoma ku ssomero lye bayita Kasaka. Era yaliyimba nnyo Kasaka, yavaayo n'agenda ku Buddo Junior n'agenda ne Kololo SS. Mu senior 3 awo yasobola okuba ate ng'akomekereza emisomo gye n'atandika ekisaawe ky'endongo. Endongo ng'omuzimu gw'endongo gumuyita, awo nno yatandikira ku myaka 17. Yasobola okuba ate ng'akwatagana n'omukulu gwe bayita Hope Mukasa. Awono namuyigiriza endongo ne batandika okufata endongo ne bayiriba endongo. Yakolerako mu bandi ez'enjawulo ng'atandise okuyiga ebivuga. Waliwo bandi bagiyitanga Amen, yabeeranga side ze Kololo. Waliwo bandi yabeerangako Cape Town Villa, side ze Gabeyo, yakubirayo mabala ag'enjawulo. Ng'akuze mu ndongo yakola bandi bayita Vox International Band. Omukulu Philly Bongoley Lutaaya ng'agikoze endongo ng'agitambuza, yabeeranga side ze Bwayiseeyo ng'akitambuza. Weyamaliriza bannaffe aba Nile Breweries basobola okuba ate nga bandi eno baagigula ne bagifuula Nile Band. Awono nesobola okuba ate nga Philly era ng'agiyimbiramu agiyimbiramu paka weyasobola okuba ate nga naye agivaamu bandi eyo n'adda mu gye bayita Echo Jazz Band, n'ayimbirayo era bandi eyo yali y'abamagye. Bwe yavaayo ng'akooye okumukozesa n'addamu n'agamba ka nzukuse bandi yange gye bayita Vox International Band. Awono ng'asobodde okuba ate ng'abitambuza Philly Bongoley Lutaaya mwaggwa 1997 February 2 bwe yasobola okuba ate ng'afuna ekirowoozo n'agamba abasajja bano abakongo endongo bagikuba batya, nange nsobola okukikuba. Awono Philly Bongoley Lutaaya we yasobola okuba ate ng'agamba n'alinnya emmotoka, yafuna emmotoka zino ezitambula abazadde be tebategeezaako wadde n'akamu, n'agenda ku lugendo lwa zaali kilomita ng'13.5 paka e Congo. Yatuukira Kivu n'ayingira e Congo, yamala wiiki singa 3 ng'ali mu kutalaaga. Oyinza okwebuuza ali asula wa yali asula mu mabaala ag'enjawulo nga bw'ayingira e Congo mpolampola mwaggwa 1971 Oktoba nga 11 ayingira ekibuga ekikulu Kinshasa, awo yasobola okuba ate nga meeting n'omusajja gwe bayita Franco. Oyo nno omusajja yasobola okuba ate nga mu meeting byonna ebibye nga biwedde ku myaka egyo emito nga bw'otegedde nti endongo yagitandika ku myaka 17. Philly Bongoley Lutaaya obulamu nga bw'obumanya ebiseera ebyo okwekuuma kwali kutono, ate ng'endongo nga bw'omanya ebibeera mu ndongo ayaya ekyali e Kinshasa kigambibwa nti eno ayinza okuba gye yajja n'obulwadde mu mbeera etali nnyangu. Mwaggwa 1971 nga meetings omukulu we gwe bayita Franco ne babitambuza Philly Bongoley Lutaaya ng'akooye Congo naye nga yali obulamu e Congo, akomawo wano mu ggwanga Uganda weyasobola okuba ate nga meetinga neegatta ku bandi gye bagiyita Crane Band. Awo n'ayimba ya meeting abasajja bayita Peterson Mutebi baalingayo. Crane Band weyasobola okuba ate nga eyawukana baakola gye bayita Renzol Band yajimbiramu ne batalaaga amawanga n'amawanga ne basobola okuba ate nga banyumira obulamu ng'ali mu Renzol Band. Weyaviira eyo yasobola okuba ate nga yegatta ku mukulu gwe bayita Hope Mukasa. Obudde omwaggwa 1981 waalingawo band gye bayita Mixed Talents, ekibiina kya mukulu Hope Mukasa. Mwaggwa 1981 obudde obwo bwali bwa lutalo nga panda gaali ng'ennyimba ng'ebivulu toyinza kuyimba wadde n'akamu. Omukulu Hope Mukasa ye n'afuluma eggwanga Uganda
Philly Bongoley Lutaaya naye nasobola okubaate nga ayiiya n'amutetenkanyiza nga batuuse Sweden omukulu Hope Mukaswa yasobola okubaate nga asangayo bashem makanga n'abala bangi nnyo nga batuuse eyo mu Sweden basobola okubaate bamiitinga bannaabwe ne basobola okubaate bafuna ekirowoozo ne bagamba tuyinza kukola tutya endongo okubaate nga eddamu okuseka. Abakulu bano basobola okubaate nga bakola ekibiina kye bayita emiti emito nga bali Sweden eyo. Bwe baviire eyo ne bakola emiti emito, emiti emito teyasobola kubaate ng'etambula bulungi nnyo ne bakyusa erinnya ne baliyita Savannah Band. Awo nno bamiitinga omusajja omu Nigeria yabambako okupromotinga endongo yaabwe yayina ebbaala bagiyitanga Kilimanjaro Bar gye baakubiranga live band buli lunaku buli lunaku. Awo nno mwaka gwa 1989 ebyali e Congo bisobola okuba byatandika okubaate nga bivaayo, yatandika okulwala Philly Bongoley Lutaaya. Awo nno bwatandika okubaate ng'obulamu tebwali bwangu wadde n'akamu. Philly Bongoley Lutaaya ng'akomye wano mu ggwanga Uganda abajjukira ebyafaayo. Philly Bongoley Lutaaya yakomawo wano mu ggwanga Uganda, yakomawo mu Epo nga 1989 n'ayita abannayuganda abasinga abagazi b'endongo bannabyafuzi ab'enjawulo n'abayita Kampala Sheraton Hotel n'abategeeza banywanyi mukitegedde obulwadde bwansena dda bino si byakusaaga bintu bya ddala obulwadde bwansena. Omukulu Philly Bongoley Lutaaya we yatandikira okubaate ng'ensi etegeera era ekivulu kye kyasembereyo ddala we yasobola okubaate ng'alangiridde abasinga bali bamanyi nti oba ali kabadi naye omukulu yali alangirira ddala ekituufu n'ategeeza nti obulamu bo yali yalinnya mu kaveera. Philly Bongoley Lutaaya gwe tujaguza era nga albamu yeeyo Born in Africa yasobola okubaate ng'emutumusa nnyo ate mu mwezi gwa December ennyimba zonna z'owulira tebakulimba. Gwe buli wowulira akayimba ka Krisimaasi n'ennyimba endala zonna olwa Philly Bongoley Lutaaya bayinza okugamba tuli mu Krisimaasi. Kati omukulu oyo olunaku olwaleero lwe yafa 1989 twagadde okubaate nga tukujjukizaako katini nga tuli mwezi gwe ogwa December kubanga ennyimba ze zisinga okubaate nga zikuba mu ggwanga Uganda n'abannayuganda bonna gye bawangaalira.